Tukwaniriza ku Salt TV program omunyo ku macha enkyalero wasizo tyanyabo era wasizo tasebo azukuse naffe olunaku luno lwaleero twebaza mukama abukeseza ali ku mulimu gwo tukwebaza mu ngeri ey'enjawulo akyali mu ntambula tukwagaliza okutambula obulungi kaseera ka traffic jam mu kibuga ekya Kampala n'emiriraano tulowooza nti bakulu abali mu nteekateeka y'ekibuga muteeka okubanga mukolawo ekyenjawulo abakyali mu traffic jam namwe tubaagaliza okutambula okulungi. Ebyenjigiriza kintu kikulu nnyo era omuntu atayina kyayize oba atayina butendeke obwenjawulo obuliawo obulamu buyinza okumukaluubirira mu biseera ebijja mu maaso eyo. Mityana Institute of Nursing and Midwifery be bakugu era be bamu abesigika mu kisawo kino ekya ebyokutendeka abasawo n'abantu ab'omugaso. Twegatiddwako Mwami Robert Semwezi Masaka kitunzi wa Mityana Institute of Nursing and Midwifery ayine tu eryenjawulo lyatuleetedde tujja kubanga mu maaso awo n'ebirala tubyogera ne katusooke twanirize omugenyi waffe nsanyuse nnyo Mwami Robert buza balaba Salt TV okutandika program. Nesiimye okubaako ku mpewo za Salt TV erinnya Robert Semwezi Masaka nga nze mwogezi wa Mityana Institute of Nursing and Midwifery ate era nga nze akulira obwa kitunzi ate n'ekyenjawulo amatendekero ago gali 3 mulimu era buli wabondabye wano oba olabye Mityana Agrovet Institute abo bo basomesa bya bulimi na bulunzi ku mutendera gwa certificate ne diploma gye twatandikako ndowooza eddyo liwezezza ndowooza emyaka giri 2 nga tuweereza bwe lyamala okugundira ne tutandika Mityana Institute of Nursing and Midwifery etaddemu ssente okulaba nga ndi wano then ate nayo bwe lyagundira ne tutandika Mityana Lab and Pharmacy School. Amasomero ago gali 3 mulimu era ntwala omukisa guno okubeebaza abatubeereddewo ebbanga yonna yonna tumaze mu kisaawe ekyo. Esebo njogedde wali mu ntandikwa nti omuntu yeetaaga okubanga ku mulembe guno alina kyayize alina obutendeke obusobola okumuyamba okutambuza obulamu. Esebo kyankizo nnyo nti eggwanga oba ensi yonna yonna eddukira ku misinde ejja yiriyiri bw'obanga toyina kintu oba buyigirize oba bukugu obw'enjawulo ensi eno esobola okuzibuwaliro gibeeramu. Yensonga lwaki ffe amatendekero gaffe ago gaavaayo ne gaba gasobola okusomesa abantu gabatendeke nti ne bw'oba oli waka nga tugeze oli mulunzi waliwo obukugu bwe weetaaga obw'enjawulo okubanga osobola okulabirira ebisolo byo. Bw'obanga oli mulimi ebirime ebyo byetaaga obukugu obw'enjawulo. Omuntu bw'aba alwadde yeetaaga omuntu obujjanjabi nga oli mutendeke mukugu nti biri bivuddewo ebyoga nti kangende ennoge y'omululuuza kangende n'ennogere y'ekigagi nti awo ensi evuddewo. So weetaaga okuba nga olina obukugu bwonna bw'olina mu field yonna yonna gy'oba ofunye okuba nga osobola okutambula n'ensi. So kyankizo nnyo. Oyogedde ku ky'obulimi Uganda nsi y'abalimi. Mityana Institute Mityana Agrovet Institute eyingiza bantu bangeri ki? Kakati Mityana Agrovet Institute tuyina abaana abamaze senior 4 ayingira okukola certificate mu bulimi oba mu bulunzi then ate tuyina ne diploma. Kati yo diploma omwana ayinza okuba nga amaze senior 6 oba okuba nga alina certificate naye ate n'ekyenkizo ekirala kye tulinawo ne short courses osobola okubeera eyo oli muntu mukulu oli mulimi oli mulunzi nga wandyagadde oga nti kanzigye nkuguke mu kulunda enkoko kanzigye nkuguke mu kugatta oba mu kulunda enjuki ebyo byonna bwe bityo oba kugatta butunda oba kusimba miti n'ezo courses nazo tuzirina actually ezo ziba za myezi 3 ku myezi 6 naye ate eno certificate gye twogerako ey'omwana wa senior 4 ya myaka 2 then diploma ya mwaka 1 n'ekitundu. So tuli all round nga tuyita mu kitongole kya Directorate of Industrial Training tulina short courses ezo eziyambako abantu okuguka mu bulimi n'obulunzi.
olinga alina kyakola najja afuna obukugu addeyo akikole bulungi addeyo akikole nakyo nezo courses tuzirina weziri ku Mityana Agrovet Institute. Ate fama gyoyogeddeko ya kati tuyina Mityana Lab and Pharmacy School. Eyo yo pharmacy kwe kugaba eddagala. Nti tuvudde ku lino embeera nga bw'owuliramu ekisujjasujja ng'ogenda weegulirayo kowatemu. Kyandibadde kyankizo nnyo nti omuntu ono akuwa eddagala mutendeke. So abo pharmacist era nabo tuyina certificate ne diploma. Then ate tuyina ne lab. Lab eyo yo kuba kukebera musaayi. Nti si musaayi gwokka wabula okukebera omubiri era bw'otutuukewo omusawo agagendako mu lab bakebereko ko tumanye ki kye tudiringa nakyo. Then bwe tujja ku Mityana Institute of Nursing. Lab teri Mityana. Eri Mityana nayo. Mufuna abe mutendeka okukola mu lab. Lab ezenjawulo essebo. Eri ttendekero nayo weeriri erisomesa aba lab then n'aba pharmacy. Then tulina n'ettendekero lya Mityana Institute of Nursing and Midwifery. Era okuwandiisa kuli mugenda mu maaso mu matendekero ago. Essebo. Kale kiki ekigenda mu maaso kati? Kakati kye twagala okutegeeza omulabi wa Salt TV yonna yonna gy'oli nti tuli mu kuwandiisa bayizi mu lusoma lwaffe olwa January Feb. Jjukira buli mwaka tubeera ne intakes zibeera bbiri. Tulina intake ya January February eyo yebeera esooka then ne tulina ne intake ya June July. Kati right now kye tuliko tuli mu kuwandiisa abayizi abagenda okusoma olusoma luno olwa January Feb era batandika ku Monday. So gwe omuzadde ali eyo alaba Salt TV, omuyizi alaba Salt TV, oba Guardian oba kojja oba anti, buno bwe budde osobola okujja ku ssomero n'obuuza ebisingawo oba ne bwoba olabye ku screen za Salt TV ennamba ezo eziriko osobola okukuba ne tuba nga tusobola okugayidinga omwana n'afuna ekifo. Mityana Institute of Nursing and Midwifery betuli nabo enkyaleero be bagenyi baffe era batuwagidde nammwe tubasaba nti mubawagire mutwale abayizi bagende basome ku mutendera ogwa certificate ogwa diploma. Yes, ne diploma ndowooza we mukomaawo. Ne diploma so far we tuli awo naye nga tuli mu nteekateeka okufuna ne degree. Essebo. Kyetaagisa ki okwewandiisa? Kaakati ku Mityana Institute of Nursing and Midwifery oyo yenna eyamaze ebibuuzo bya senior 4 akkirizibwa okuyingira naye waliwo amasomo agesalira ebyakomawo ndowooza wiiki olwakutaano luli. So ebibuuzo ebyo waliwo amasomo agesalira g'olina okuba ng'oyise okuba ng'osobola okusoma obusawo. Obusawo obujjanjabi oba obuzaalisa. Ebiseera bingi abantu ebintu ebyo tebabyawula. Nansingi bwe bujjanjabi, midwifery bwe buzaalisa. Kakati amasomo gano agesalira kuliko chemistry, kuliko physics, kuliko biology, kuliko okubala n'oluzungu. Okubiyita kitegeeza toyinaamu mu curriculum eno empya. Kitegeeza oba oyina A oba oyina B, C, D obeera osobola okuyingira. Kati ate ne ku Mityana Lab and Pharmacy School era kyekimu. Naye eri ku Mityana Agrovet Institute kasitoba nga wasoma n'omala senior 4 era nga mbye wakola oyinamu agriculture ojja n'oyingira n'oba ng'osoma. N'otendekebwa mu by'obulimi n'obulunzi. Essebo. Producer ebifaananyi biyise ku screen abantu bafune n'ennamba zaffe eza Mityana Institute of Nursing and Midwifery nga tukyasumulula ettu lino lye batuleetedde enkyaleero weewaawo. Tubadde nabo tutambudde nabo ebbanga liwerako. Omuyizi waliwo webigaana waliwo ku senior 4 ne bigaana ng'olaba ayinza obuteetaaga kumwongerayo eno. Actually ekintu ekyo tekyandibadde na kugaana nti ebiseera bingi wano mu Uganda tubadde n'endowooza nti omwana mutwale asome erevo agenda akola eddiguli n'avaayo n'akuleetera diguli naye nga teyina weeraga. Oli asomye eddiguli mu kikula ky'abantu, oli akoze eddiguli mu diguli ze ez'enjawulo najja ate n'atuula ewaka. So lino lyajjanga oba gamba nti kuganyulwamu mukisa gwajja era nkubiriza abazadde abali eyo nti omwana okuyitira ku senior 4 n'asoma obusawo oba ne bw'aba tasomye obusawo n'akola koosi yonna kiba kya mukisa nti okugeza omwana ono bw'aba akozeeyo koosi yonna tugeze ya myaka 2 omunne wagenda okumalira senior 6 ono ye aba mukugu ng'alina kyamanyi nti nze nsoma kino
mu myaka ebiri nti okugeza ono agenda kuba amaze okufuuka omusawo ate oli akyasoma A-level tannabaako kubaako kyafuna ono anaaba ayongera ku bukugu ng'ate oli lwalowooza okubaako ekkubo lyakwata. So tukubiriza abazadde abali eyo n'abayizi nti kino siga nti kuba kulemererwa wabula kkubo eddungi eri ffe bannayuganda. Era ne bwolaba kalikulamu yaffe egenda ekyuka, minisita w'ebyensoma yagenda aga nti tukole ebintu ebiri hands on, tukole ebintu ebigenda okuganyulwamu omuntu ng'omuntu asobola okuganyulwamu. So tubakubiriza abali eyo nti senior 4 giyitirako nojja n'okola certificate n'okola diploma n'okola ne degree ne masters n'ogikola. So kiba kyankizo. Waliwo naffe abaakulanga twegomba okusoma obusawo. Ndowooza kuba erya certificate ne diploma ddungi nnyo likuwa exposure. Nina n'abantu bendabye oli n'amala ate okukola senior 6 ate neegaana ate n'akomawo n'akola mu ku certificate nadda ku certificate olw'ensonga nti ate eri diploma senior 6 eba ekoze ekyo eba egaanye. So tukubiriza senior 4 oyingira n'oyitirawo n'oba ng'osobola okuguka. Mwanguyizamuko ku bintu n'abantu abakulu abali eyo tobeeraawo n'ogaa nti nze ndabika nayitwako nedda ekikulu kasita oba nga wayita ne bweba eri kalikulamu enkadde kasita oba nga amasomo gali gemmenye togalinaamu mwenda tetufaayo gavumenti tefaayo bbanga kiri omaze nga toli mu ssomero ojja n'otandika certificate n'osoma n'ogenda mu maaso. Mityana Institute yeeriwa tubalagirire bulungi. Ettendekero eryo lisangibwa mu Mityana mu tawuni mwennyini bw'obanga ovudde Kampala bw'olinnyira mu New Tax Park y'entabiro ya business wano mu Uganda gwe nvudde mu Eastern nvudde mu Northern bw'otuuka e Kampala genda mu New Tax Park linnya bw'otuuka e Mityana bagambe ngenda Kikumbi ku nursing school oba ngenda Buswa Bulongo ku nursing school oba ku Agrovet oba ku lab school bajja kutuusa ndowooza boda yeetawo 2,000 zokka okuva mu Mityana town. Then abavudde mu Bende eri Kyegeegwa wa totuuka ate mu Mityana mu town oviirako era awo Kikumbi kaboda nusu 10 ne kakuleeta ku ssomero oba otuuse oba ne bw'oba okozesezza essimu ezo eziri ku screen 0782 84M 820M zisobola okukuyamba ne 070M 505575. Ekyenkizo nno kye tulina ne kye tuyita online registration nti osobola okubeera ebundi bujjo oba ekisolo oba luddawo n'ofuna ekifo mu matendekero gaffe ago era ojja kunzikiriza mukulu Apollo mbawe essimu eno eya online registration eri 0779 005575. tokuba wabula teekako obutest results 0779 005575. njagala okwebaza producer akozesezza obwangu next screen n'agiteekako essimu ya online registration ate nga njagala n'obategeeza nti ne bursaries tugaba ageze erimu ku byetuleese twagala obategeeza bano abazadde abali eyo omwana talina mwasirizi enfuna ntono biki byonna bursaries weeziri mpozi n'ekira atukkiriza n'okusasula mu mpolampola n'abo abantu abali eyo nga balina ebintu ebikalu osobola okuleeta n'oganze ndeese enku ne zibalibwamu fees ndeese ebijanjayo ne bibalibwamu fees ndeese amagi kasita tuba nga tukikozesa ku ssomero tusobola okukibalamu fees ate omwana n'asoma. Weewaawo omuzadde gy'oli omuyizi gy'oli bw'obanga weegomba dda okufuna obutendeke mu busawo mu by'obujjanjabi eby'obuzaalisa ebintu bino gy'emirimu egitalwawo bw'obanga obukugu obwo obufunye ng'otandika ku kyalo ng'otandika okujjanjaba abantu okujjanjaba ebisolo si eyo Agrovet Mityana Agrovet Institute so Mityana Institute babikutuusaako bulungi. Nja kusaba obubaka obuparking bulungi obubaka obugenda butereevu eri abazadde n'abayizi eyo dentunzike mu ngeri ey'enjawulo njagala okwebaza abazadde abatubeereddewo almost kati ebbanga lya myaka 2 nga tuli mu kisaawe ne baba nga basobola okusomeseza abayizi ewaffe beebaliza ddala. Then mu ngeri y'enjawulo nenkubiriza abayizi baffe okubeera ab'empisa njagala okwebaza abasomesa baffe amatendekero ago 3 nga bwe nga kumenyedde tuweza abasomesa 10 n'okusoba so bakola omulimu ogw'ettendo era tubeebaliza ddala mwebale nnyo mwebali ddala
then nenjagala okukubiriza abazadde n'abayizi abali mu kwewandiisa right now. Akadde tulina omuwendo ogw'essaira gavumenti gwetuwa mu matendekero gaffe, so it is first come first serve. Buno bwe budde mukozese weekend eno, Manda abaana batandika okusoma abapya, then mpozi n'okwebaza amalwaliro ag'enjawulo gye tutendekera abayizi baffe. Jjukira omwana ebbanga lyamala ku ssomero, buli lwabeera ku ssomero waliwo ebbanga ate lyamala mu ddwaliro ng'atendekebwa. Omuli Mityana General Hospital, Kiboga, Hoima, Mubende, abo bonna tubeebaza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kale atulaba atugoberera enambo giraba ku screen okwo, gyobo ndoza neyo nayo bagikube nayo basobola okukuba enamba eyo naye nga ekola nnyo ku online registration eyo eriko. Yes, okwatagane n'aba Mityana Institute of Nursing and Midwifery. Semwezi nsaba nkusibule essebo neyanza nnyo abakulu ba SALT batwebalize omukisa gwe batuwanga buli kaseera tusiima okutambula nammwe. Mwebale mutambudde naffe essebo. Kale tubakubiriza abazadde abayizi abamaze essini ey'okuna essini ey'omukaaga, omukisa guugwo temulwawo, mugende mwegatte ku ttendekero erya Mityana Institute of Nursing and Midwifery. Batugambye nti bawandiisa mu kiseera kino kyennyini, musobola okubatuukirira, musobola okuyita ku mukutu ogwa online ne muwandiisa abayizi abagenda okuba nga batendekebwa mu nteekateeka ezo ez'enjawulo, omuli okutendeka abasawo b'ebisolo, okutendeka abasawo abajjanjabi, abafa abantu aba bulijjo, n'okubawa obukugu obw'enjawulo. Tuteekwa kwebaza olwa Mityana Institute okubanga tutambudde wamu ebbanga liiryo, ate nabo tebatukoze bubi, nammwe tubasaba nti mubawagire mu nteekateeka ezo zenyize principal enteekateeka bwetu bwebadde owa Mityana Institute tumusiibudde.